Ati mwatubuli saidi obunke nkewe yongede, ngojeko abanyalwanda abalunji n'abatuufu abali mu ggwanga erya Uganda. Ati mwatu waliwo akakundi akagala okweddiza eggwanga lino, na yenge byo obitadde kubali ekiri wali ECongo kitokota sikisaanikire oluvannyuma lw'omukulu jeno yoweritibwa bulwa Museveni Owuwe amanyiddwa nga Paul Kagame. Abakulu beyo ECongo bavuddeyo ne baluma ejiko ne bamira ensanafu, ate mwatu ne baluma ne kunnumba ne bagamba nti ekimala kimala. Omukulu Kagame yateeka omusimbi mu bayekera abamanyiddwa nga ba M23 okubanga batogomya ensi emanyiddwa nga DRC. Abantu bano bavuddeyo nga basuka mu 10 ne batandika okwekalakasa nga mwatu batambula boda ku boda, nga mwatu bekalakasa mu bukambo obw'ekitalo, nga bawanisa ebipande nga w'obirabakawo mu nsonda, nga bagamba omukulu ayina okubanga atwesonyiwa, omukulu ayina okubanga atuviira. Era katambi kano ka NTV era nga okusomerako obubaka obukaliko wano ku mukutu ogwa NTV, atemwa to thousands of people demonstrate in Goma owulira against Rwanda, which is accused of supporting the M23 rebels in their current uprising in the east of DRC. The demonstrators were dispersed as they approached the smaller barrier, one of the borders crossing with Rwanda. So mwatu embeera ya bunkenke saidi zeyo mu kibuga Goma wali mu Congo oluvannyuma lw'okuba nti bano bagamba omukulu Kagame y'omu ku basajja abateeka omusimbi mu bayekera abatogomya ebyalo byabwe, abatogomya abantu baabwe ababagobye ku kyalo. So fe tulinze tulabe ekiva saidi zeyo, tibwabulwa naye essaawa yonna yandikwatibwa ku nkoona. Era bali bamukwatako saidi za wali ECongo ne bamugamba je ya majege aga UPDF kubanga ate mwatu bongera kuonona bono nyimu chifocho kutereza. Likinga, commentinga, ero subscribinge wanoku Projourn Media.